Kankwanjulire Mbazi Tailoring and Design Services Limited. Bano nno nga basangibwa Kanyanya okulinaana essomero lya St. Luke. Kale gwe eyandyetaaze okuyiga oba okuyigirizibwa ekyalaani, jangu otweyune kubanga tuyigiriza buli misono gyonna gye wandyetaaze. Oyagala kuyiga kukola designs za bitengi eby'enjawulo, oyagala kukola party dresses oba party wears, oyagala kuyiga kukola ki masweta, jangu wano ku Mbazi Tailoring osobole okubanga oyigirizibwa. Anti abaana tubateekateeka bulungi kubanga abasomesa bo bakenkufu era bakugu nnyo okuyigiriza omuntu yenna abazze okuyiga. Kale n'olw'ensonga eyo tweyune wano ku ssomero lyaffe eddungi, tuyigiriza emisono egy'enjawulo. Gwe yeetaaga party dresses, oyagala kupangisa oba kutungira butungizi lugoyerwo, jangu tukutungire omusono onyume bulungi ku mukolo gwonna gw'onaagendako. Oba oyagala kupangisa, tusobola okupangisa ku bbeeyi ensaamusaamu, bbeeyi ey'enseko, jangu tukupangise kubanga tukutungira bulungi nnyo olugoye ne lunyuma ne tutuluteekamu ne designs ez'enjawulo. Kale gwe atwetaaga, jangu. Oyagala wedding gowns, ezo nazo tuzirina. Gwe wenna ateekateeka omukolo gwo, tweyune tukuwe wedding gowns egenda okunyumira ku mukolo gwo, era tusobola okupangisa oba okutungira. Kale gwe omwana asoma, oyagala gauni ya busawo, ya bwaloya, yaki, tweyune wano tusobole okukolera gauni ennungi era egenda okunyumira. Tomagamagireyo tweyune. Tukola emisono egy'enjawulo egy'ensawo, oyagala ya kitengi tujiina. Kale naawe alina kampuni oba alina essomero lyonna, twegatteko tukolere yunifoomu egenda onyumira abakozi bo wamu n'abaana bo.